musango kutwalira government etanna batu wa sente nokuteka mu bayimbi sente abayimbi tulino situka twerereremu omasima amatufu baby dawe yafude tulino muzika amitibwa amasimu gonage nafunye waliona abanene abanku bidde ku list sinna balaba nabanga mati baby dawe inoziki kwambitibwa sinna balaba sindalera sanyu wabadde ku national theater ku list toliko abayimbi abanene kubanga kati olwalero buli mbuzi ku nkondo yayo njagala kwebaza jajja mzee jira dikiwewa na yali mu mugundi yange Weka sana. Batandi so kude waka. Tugenda kutandika okuziika abayimbi bafo kubeera mu mikolo gyabwe egy'embaga. Nga tutambulira kulijjo no. Nga tuddeyo. Ekigudde ku baby deo nawe kigenda kutuukako. Lwaki obeereyo ne weebaka. Olwaleero tuli wano tuli mu kuziika mwakoma ku National Theater. Mu kuziika muliwo abayimbi bameka abanene. Siri musanyufu ng'omuyimbi we mulende. Muzikirize nandi yongedde bingi naye tusaba government tuwe sente. Tusaba government tuwe sente. Muleke kuogera bwogezi bawuli ya bilioni 18 zafurumye zigende mu bayimbi zikyali mu bigambo. Olwaleero twali badde twagenze dda ku federation ne twewola sente tuziike munnaffe. Tewali yadde owaatano yadde ekikumi. Government music industry yebezezaawo government eno. Ogenda tunuulira musolo. Muleka tusoroza mu misoro nga temutuwa sente mutuwe sente nafe tusobola okwetereza mu kitongole kyaffe webale nyimwe balire ddala basibu ne bannyabo nsaba mwami kaggwa jangu oyogereko eri abantu eno tukozese eddakiika ntono nnyo olw'obudde erinnya n'eddoboozi nze kaggwa Ezra ndi musajja mulongo ate nga ndi mulangira era nze mulangira promoter X4 Zeno nina sanyu. Era nsanyu senyo. Mwenna basobodde okujja. Netuwerekera muganda wange, muganda waffe, byonna kyekiri. Ebyokunyumya kudde bingi. Naye ngenda kwogera bitono olw'obudde. Naye nga nebaza Katonda. Sabaswa libanga lyali getubadde ne sabaswa nze nebaza bwebaza bana ebyokwogera bingi nate ekyewuisa sibindi sabaswa kati waliwo abadde bambuuza asima ebyobugagga byadde wo simanyi bulabula mwagala bafuna aye tekirina buzibu amanyi ku nsonga ziri mu gagga byadde ziddo yadde mbadde mpangala naye mu mbeera yonna ye manager we oba manager waffe oba mukama waffe omugagga kyotera yajja okubabuulira ebyobugagga bya deewo ne sente enkalwazi bawe mwezi mwagala ze mumbuuza mwesimanyi okusuba kuli okujjudde mu sente kati mubimusabe azibawe mumutwale niwe yaziti manager kyotera boys sibo nsaba ojja oyogereko eri abantu bano ekirungi kagwa byonna byonna bisituliza ate nga badde atambula nende midiyo tweyanziza nnyo mc agulumizibwenga atenderezebwenga bakadde bange nsooka okubeebaza nti mwebale tubeererawo olwa muganda waffe ono baby deewo